Bamukuba amasasi naye nga tetumanyi butuufu, kubanga omusajja asooka kuyisa kirango ekigamba mbu mukube essasi ku nnyama, naye n'atasooka kukirowooza nti waliwo bagenda okufuula bannamwandu nga tulina abaana, kwezi bandekera abaana bana nga ye yali buli kimu ekyange kwe nyinza okuyimirira, n'atasooka kirowooza nti waliwo n'abazadde be balese nga basigadde abazzukulu be atagenda sobola labirira. Butuufu tamanyi butya bwekikaluba, era omusajja tayinza kulowooza butya bwekikaluba. Sobola nakuyisa linnya lye mu kamwa kange, kuba mpulira nga muwala n'obulamu bwange bwonna. Buli wetunuulira ku bantu abali awo, buli wendowooza olunaku luno, buli wetutuula wano, nze omutima gumbuguma nga ndowooza bba wange yafa myaka emito 20 n'okusobako akatono. Mu butuufu ng'alese ezzadde lye, omuzadde nga nsigadde obwomu, omukazi omanyi wekikaluba okubanga omusajja akulese tolina nabwoli, nga tolina nawooli, nga tolina okulabirira abaana, olina okubaliisa. Mu butuufu pulezidenti wange, nze munaye nkwebaza ku lw'abaana bange abo, kubanga nali simanyi nti bayinza n'okusoma, nga mpulira nkomye. Nebaza madamu Shifula yonna wooli. Nze nali nkomye nga simanyi nti nyinza n'okumalako ku lw'abaana. Nze nga nkaaba buli lunaku, nafuna ekirwadde ky'okufaintinga, ne bwe nsaba omulimu tebampa, kuba nfuna obuzibu n'engweri nenfaintinga olw'ekyo ekibeera kye nafuna, kuba nali sikisuubira. Oyisa otya ekirango n'ogamba nti bakuba essasi ku nnyama ku baana ba banno, ku bataata abalina abaana, abaana ne baaba abaana? Kati abo boolaba babandekera nga tebamanyi, tebasobola na kujjukira bulungi kifaananyi kya kitaabwe. Mu butuufu Museveni, nawe ozadde, olina abaana, naye watya nga bakikoze ababo? Kiki kyowulira ng'oba abaana ababo be bakutte ne babasibira gye batamanyi, awatamanyikiddwa, nga baana ababo be batemyeko emigulu, be baggyemu amaaso, tebakyalaba, ate nga balina obuvunaanyizibwa? Musajja gw'omukazi akusabidde essaala n'agamba nti kigenda kukutuulamu, nawe kiba tekitudde mu ggwe, kijja tuula mu bazzukulu oba abaana b'ozadde. Nawe kigenda keera olunaku ku makya wano nga nawe bakukutte ku lw'emisango emingi gy'okoze mu nsi. Naffe bannamwandu b'okaabiza, kakuleke kababeere bamulekwa. Katonda agamba awulira essaala y'abannamwandu ne bamulekwa okusinga. Naye Mukama, obanga gy'oli, omusajja oyo bako obuvunaanyizibwa bw'omuwanga, naye bugenda mutuulamu bwakufiirwa baana oba bazzukulu be. Bannaye, Mukama tumusaba omutuufu wabanga gy'ali, oyo si ye Katonda. Banaye, tubeeremu n'essuubi nti oyo si Katonda, si Katonda, naye amuntu nga faafa oba afiirwa. Nze bw'abaayo gy'ali, amanyi obulumi bwe tuyitamu. Musajja wuuna atoba kutulabirira n'abaana baffe, naye nga naye alina obuvunaanyizibwa obubwe, naye ye afuga eggwanga. Siwulirangako nti atuuzizza wano ayise bannamwandu, ayise bamulekwa, nti oba abaana babana bawadde basale. Babuulire bakyala, ne babe bakugambye nti omwana we bamuwadde basale, nti bakugambye sasula requirements zokka, kikaluba. Naye ng'omusajja oyo gyali ali anywa, amanyi nti ffe gyetuli, era asobola okumanya nti ensi ebonaabona ku lulwe. Totya omwana wa munno nga naawe ozadde, oli muzadde. Pulezidenti wange munaye, nkwebaza wamu ne bonna bonna b'otambula nabo, kubanga mubutuufu gabadde maanyi go okulaba nga abaana bano bayingirako mu masomero. Ffe tetwandisobodde, twandibadde tuli eyo nga tetulina abatuyamba. Mbeebaza nnyo, madamu Shifula, yonna gy'oli ne b'okola nabo. Nze sikowa kukubira masimu, ate kusaba tonkoowa, kuba nkyakuba. Bankuba amasimu kuba nange olusi biba binsobedde, naye bagamba kusasula 100,000 requirement sizibasobola, sizisobola. Bannange, kambabuulire ng'omwana alina okunywa, alina okwambala.